Kulwanirira ddembe ly'abantu. Ani yakutumye? Ekyasirisiza Mawulana kulwanirira ddembe lya bitundu bye byakyama. Ani yakutumye? Ani yakuwandiikira ebbaluwa? Ne Mawulana nkubuulira muganda wange. Yasiba bitundu byakyama. Mawulana nkulayirira obusajja buno bwakwentuuka mu kutulugunya. Bali batulugunya balabe edduuka. Bakukwata tebantutte. Twabadde aba Babiri. bwe basookeddeko tali wano. Aha. Bamutadde awo ne bamugyamu engoye zonna n'asigala bwereere kubamu akafaananyi oli bwereere. Nze. Nkulaga obukugu bw'abasirikale ba Museveni. Nga sirabika bulungi nga ndi bwereere. Bwamala okugyamu engoye zonna ne bamuwa omulondo omusongola. Kalaso kokoliro. Kalaso n'asituka. Ne bakola ki? Olaba ne bafuna akati akati onakubamu akafaananyi oli oti natandika okuyingizamu. Osirika mannyo nva. Akayimba kano bakayita Nzira City. Nasalawo Essebo. ne ŋŋamba kakayimbeko ko mu luki. Mu Lunyankole okatemeeteme. Nasooka okatuliremu one more time kayimbe live. Tulina n'ak'olusoga nno. Kasimi ogamba ki ekyokumanyiisa kato kubifuna ereini mutowamata okukologa nkulu sembayo kweshakabaga ekyereza omukolo gakojime okinjokako jokomemanyo omukologoto mwekipale. Oh baby, bigenda bitoro esente nebulamusabirira airtime yabanga ino golu. Njagala tukayimba mbwetuti. Kano kasime nogamba ki ekyokumanyisa kato kulifuna ninjereini muto wambaza okoroga kuno ya kyalo ukasembayo kweshanga hambaga osemekereza omukolo gwankojime tokijukako jokomwimanyo omugologotomu ekipale kyalongido obebi bigenda bityo. Bino biki owedda byenkutega siya? Lwaki temugamba nti owedda nkutte kale kyamu? Ayi, okutte okutte MJN. MJN naki? MJN. Abantu b'Embalala. Linda, basaba ne bannabo. Munsaba essaati ero naye njagala n'okusinga mmwe mugyagala. Mbabuulira amazima njagala. Bwe essaati n'agyembanga b'eno yange. Njagala okuloopa abantu b'Embalala, njagala okaloopera omusajja bwanyalisa. Wakwata wali oyimba musenze. Omusajja bwe bwakwata waliwo akayimba bakayita musenze katuuseeko eno. Tugikube. Kiriya. Mukkiriza tugikube? Eh. Selector, naye bwe bankwata bwe bankwata mumbeereramu nga nfuluma. Aha. Tulina musenze gwe twasenza fenna gwe twakkiriza tumuwe ekibanja kyaffe. Okkiriza nti okkiririza wamu nange kayimba ako tukayimbe nga tuwanika emikono mu bbanga si bwe kiri Mawulana? Mazima. Tugende. Bana, mulimu okusaba, mulimu okusaba. Ay, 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 ay. Tulina musenze gwe twasenza fenna gwe twakkiriza tumuwe ekibanja kyaffe ayimeko obumanyimanyi ekibanja twakimuwa era bwe twakkiriza aliko obumanyimanyi nteremuya bumanyimanyi kyaye musenze gwe twasenza ebuluka ebyo bye twateesa empanya zisengudde yeekuza ekibanja kyonna tusalayo ekyamagero okole ekyamagero ono musenze gwe twasenza musenze lutigamba masooka tuwanyise emikono gyaffe. Tuwanise emikono gyaffe, tusalayo ekyamala ekyo, lekako ku kyalo kyaffe, mutaase ekyama kyaffe. Sis, basaba ne banyabo. Eh? Esaati njagala nnyo n'okusinga mmwe. Naye buli Basaba ne banyabo, enjawulo gye nnina wakati wange ne Maulana tewali njawulo, omusibe ali fresh. Ekya wuliriza, Eh, ekyansibizza lira. Ekyansibisiza kulwanirira ddembe ly'abantu. Ani yakutumye? Ekyansibisiza Maulana kulwanirira ddembe lya bitundu bye byakyama. Ani yakutumye? Ani yakuwandiikira ebbaluwa? Ne Maulana, nkubuulira muganda wange. Yasiba bitundu byakyama. Maulana, nkulayirira, obusajja buno bwakwentuuka mu kutulugunya. Bali batulugunya balabe edduka. Bakukwata, nze bantutte. Twabadde aba Babiri. bwe basookeddeko kyali wano, bamutadde awo ne bamugyamu engoye zonna, n'asigala bwereere. Kubamu akafaananyi, oli bwereere. Nze Nkulaga obukugu bw'abasirikale ba Museveni. Nga sirabika bulungi nga ndi bwereere. Bwamala okugyamu engoye zonna, ne bamuwa omulondo omusongola. Kalaso kokoliro. Kalaso n'asituka. Ne bakola ki? Ondaba? Eh. Ne bafuna akati, akati onakubamu akafaananyi, oli oti nga taliwo okuyingizamu. Osirika mannyo nva. Bali abasajja bakambwe. Ate balina n'entulugunya endala. Bakola batya? Nze we nali mukomera, bagamba bakwata ne bakuyimirizaawo ne bakugyamu engoye, ne bagamba kutamamu katini. Ne kutama. Gamba okutane bwotyo, ne bakwata kaloti. Ogenda kugikozesa ki? Gwe tereera, nze nkulaga. Bafuna kaloti enamba Bweyo sirabayo. ne bagikoza mu kamulali ne baleeta kaloti. Toyasama, toyasama. Tereera naawe. Awo giteekewa, giteekewa. Ate ne bagikuliisa mu kamwa. Nga bakoze si kyokka, era bakugyamu engoye. Ne bakola ne batya? Bakuyimiza bati, "Mawulana, tunula eri." Ne bafuna na papandi zino enkambwe ne bagikusiba wano ne bagireega bati. Gwereka, lindako, soka oligera babandi eyo ojja ku Eh? Buli musajja ali wano ngalaba nga zipu y'empale yali ekulumyeko, wanika omukono mu bbanga. Bannange, nga zibaluma nnyo. Tolaba abakazi nti mutenda obulumi bw'okuzaala? Naye zipu eruma. Anti oba onyumya ne munno wano. Muba mwogera wangi. Kyekiriwo. Ndi bulungi. Kigenda. Zipu weekuluma, bino bijja omukka ogumira ogusaabeeruwa ogumira, ate erina option bbiri: eyinza ogizza waggulu oba ogizza wansi. Bw'okola ensobi n'ogyambusa. Bw'ogizza waggulu, akanyama kasiibule. Bw'okola ensobi n'ogissa wansi, akoya tekuli. Ekimu ku bibiri. Sibaako kugwa bwengato kabaya, sibaako. Ekimu ku bibiri, naye nze nsiba nenjerekawo. Otwalirako okwambusa waggulu, akanyama kagende. Okimanyi otuuka ekiseera nga zipu empale gye waggulu oyogera naye, ofukamira. Otya? Jajja, zipu sooka oteeke awo, wokutte wabi, rasta, awo wokutte wabi, paka weekola ki, paka weekuta nekuvaako. Kimala, kimala, bambe. Mwana we, oli wakabinyo, bakuyitaani? Ali ensiku. Kuwa esaati. Kumanyi okusiba obugwa bwengato kikuweesa esaati. Abanyakola engato mufuuse bayayi. Obupapula bwe balina buno bwa bupiira. Mawulana, abanyankole njagala basiima, baganda bange. Abantu bonna e Uganda, kati buli gwanga kanditeeke mu category erigwa, abanyankole mwe musinga okugaba e Uganda. Nasima. Mbuuza batya? Nkoze emikolo gy'abakiga, abatoolo, abaganda. Kola naffe tuwadde esaati, siwadde esaati. Embwa zino zigaba. Nabadde ku mukolo ng'omuvubuka awasa, naye agenda okuvaawo yalese enteezi Biri. yagudde wayinaaga. Ate abaganda eri waffe tuba tugaba, tugaba bikini. Bw'oyita chairman ku mukolo, yita chairman ku mukolo la. Basobole banyawo, guno omukolo gwe tuliko gw'abaganda, era nga twagala okuyita chairman wa ekyalo kino ajja ayogere ku mukolo gwa Kasifa ne Budala. Chairman, katulabe kyatuwayo okugamba kaguli chairman. Chairman, abaganda benyinyibwa abantu. Mubeera nga mugamba oba chairman agenda tuwaki? Basobole banyamwe, kujja bulungi bemuki. Kalise. Musobola kulya ennyama ya Kasifa. Bano ani ate abalala? Kale mwebale kujja ku mukolo gwa Kasifa, mwebale Mulinda kulya. kyagenda okubawa. Naye obuyi buli wali. Kiki kyakuba? Nagamba tegeza Kasifa. Engeri gyogenda mu bufumbo, manyi kyogenda okukola. Nkuwadde peeya y'amasuuka. Peeya y'amasuuka. Kimala, kimala. Chairman n'agaba peeya N'agaba y'amasuuka. peeya y'amasuuka. Laba Buli ye. ajja n'omulala n'ajja ate n'owaliwo ajja. Eh. Yita omulala omuganda. Basebo ne bannyabo katuyite mukwano gwa Kasifa ajje naye atuwe kyatuwa ayogere akagambo kamu bubiri. Bana mbeyaziza okujja ku mukolo gwa mukwano gwange Kasifa. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Bana Kasifa, Oba agenda bawayi. Kasifa weebale kufumbira abantu bannaye okikoze. Mukama Katonda bannaye yatandikidde katamu ne sitoovu. Akati Abakatamu ne sitoovu abayaayawe bebagaba. Naye wulira Abanyankole bebagaba. Mukolo gwa Banyankole. Guno guba mukolo gwa Banyankole. Tulina omugisha. Tulina omugisha. Awasa ayoli Mbabazi. Tulina amanya malala. Bye, manya. Basaba manya mbabale kujja ku mukolo gwa Muhoozi. Naye bannange gwana gwe. Muhoozi yawasa dda. Muhoozi yawasa. Tunalidde ddala. Mwebale kujja ku mukolo gwa Kainerugaba. Enjawulo eruwa? Esole. Kanfune. Kanfune ddala. Gira naawe okole omukolo guli serious. Mwebale kujja ku mukolo gwa Kashiija. Aha. Tunalidde ddala na Mutabazi. Aha, Mutabazi. Mutabazi. Mutabazi n'Embabazi. Bamutabazi tebawasa. Bawasa. Alinaitwe. Aha. Mwebale kujja ku mukolo gwa Alinaitwe. Naye twagala bategeeza atuyite abaasomako naye tica we yamusomesa tica Habati kajja ayogereko obugambo. Ate Abanyankole baba n'ebigambo bibiri bisatu. Tebogera bingi ddamu omuyite. Katuyite tica we Hayo Habati ayogereko nija tuli Buganda. Tetujja gambira. Omugole yaani? Omugole Habati. Alinaitwe. Alinaitwe mwana we n'akulamusha n'akuweereza ente. Ente namba. Amuwadde ente. Bamugamba bingi amuwadde ki? Basobola banyamwe balakuba obugalo bamuwadde ente bamuwadde lugaaji. Kale katuyite abaasomako naye ba OB be abamwagala Alinaitwe obeere nga bakubuuzaako ba OB ba OB ba OB be. Alinaitwe ninkukunda nnonga nakuweereza ente. Esente bbiri. Esente bbiri jjukira Omuganda alina masuuka ono alina ente bbiri. Mwebale nnyo twagala bategeeza ne kyamaani w'ekitundu. Kyamaani w'ekitundu Kabamba naye kajje abeere ng'ayogerako ku mukolo gwa Alinaitwe. Bantu mwe abanyambarira Talina budde. abanyabusozi n'abalamusa Alinaitwe nakuweereza ente. Ezo ssatu. Ezo ssatu. Obudde tebalina. Olwagenda agaggawala basabala bannyabo katuyite mukwano gwe gwe baakula naye Kashiija eyali akima amazzi naye abeeko kyamwa. Jjukira Kashiija mwavu. Abanyambalala Eyo! muliyo. Ge bali. Omanyi omwavu aba n'ebigambo bingi ddamu oyite Kashiija. Basaba ni banyabo katuyite Kashiija. Abanyabusozi muliyo. Abanyantungamo muliyo. Abanyambalala n'abalamusa. Alinaitwe. Alinaitwe. Inye Kashiija nakuheereza ente. Kashiija n'obiiha. N'obiiha tolina ente. Zaawawo. Ezaawawo. Alinaitwe nakuheereza empunu mwana we. Aliisi wabula kyagaba, leeta akatebe. Wabula kyagaba atiisi agikuwa. Abaganda wano we basingira. Abaganda balina empisa. Batya? Guno bwe gubanga mukolo. Aha. Ng'Omuganda yayogerera nga lwataddewo chairman. Chairman. Omanyi bakwata omukolo omukulu ne bawogera ne bamutuuza wano eno wa? Maaso. Chairman asiwuka empisa. Atya? Kati tolina bw'oyitawo kugenda mu buyu. Ne kuba maka faananyi nga bakuyise ku mukolo. Gwe mugenyi mukulu otudde wano wakati. Olubuto ne kulukuluma opama wawa. Toyina. Okola otya? Tuula omukolo gwa Muganda, Abaganda balina empisa zisinga ez'Abanyankole. Batya? Bo bakuwolereza, bw'oyisa omukka nga gwe mugenyi omukulu, Omuganda akuwolereza. Lwaki onfuuyisa? Oyagala, oyagala kukola ki? Naakava mu kkomera, sobola kubanga nkola. Obadde mufuuwa mu kkomera, obadde ki? Oyagala nze mba nfuuwa? Basaba banya twagala bategeeza mwebale kujja ku mukolo guno ogw'ekitiibwa era nga omukolo gutambulira ddala bulungi nnyo. Abaasi! Abaasi nkwengedde osobola okulya ennyama ya munno. Basaba banya mwebale kujja. Chairman waffe ow'ekitundu waali, Chairman Kinihiro. Kabawubyeko. Nedda banna. Tasobola kuba kimihiro. Chairman Muganda naawe kimihiro ebinnya kyebyo. Kale chairman Mukasa kabawubireko mumulabe chairman chairman yoyo. Era ab'ebitiibwa tugume buli omu ekigenda mu maaso akite baganda ba njagala bategeeza buli omu ekigenda mu maaso akimanyi omukolo guno gwa kitiibwa tuguwumbewumbe gwampeereddwa okwongezebwa naye nga tugenda kumaliriza kutufu okukumaliriza kale tukwate mpola tusobole okuguza omukolo abagole bagenda yingirawo naye tewali nsonga egenda lemesa mukolo guno genda mu maaso ebeere baganda bange twategese obuyu abaami muyite wano n'abakyala muyite wano ekyo kiggwe oyo muganda akuwolereza takuwaayo ne bwaba akumanyi Era kitwale nti tuli ku mukolo gw'Abanyankole. Gw'Abasoga. Kashiija. Abasoga, Abasoga nabo bawolereza. Abasoga tebalina mpisa. Tula ku mukolo gw'Abanyankole. Kashiija. Tebalina mpisa, atuula nga bw'ayagala, okugulu okulala okumu kuli Kaboohe. Okulala kuli. Okulala kuli Mbarara. Atudde yenna alidde alinga ente. Abanyankole n'abalamusha mwebale kwija bannange abanyankole bade oba mwabaki asobola okwewanira mu nsobi omugezi omukulu yani hmm? Owekitiibwa Kashiija twakulamukya Bizimaana bebamu tebyawukana. Mwebale kwija twabalamusha munonga. Ah, Mbabazi, Mbabazi, nakulaba mwana we bari kwija. Eh, Amosi, eh, Amosi, nawe nakulamusha. Ah, Mchunguzi, eh, nawe nakulamusha munonga. Eh, Hassan, nakulamusha. Fuwa tosiruwala naawe. Sinafuna kyenfuuya. Ogira oyogerera. Nerinda mukati. Bantu mwe mubeere serious. Tosobola tufuuwa kondomu bannange. Tanagitufu abadde aweereza oni naye kati wano sirawo babali mwasadde obupiira mubukozesa kubasajja. 97 akasiisa satu fm mwepejo sibe empologoma y'eddembe mu buufu obwo kampomesa olulimi oluganda abalinayo batwongereko mu byafaayo nti twali tumanyi oluki nkufuuya akapiira Maulana Kasozi w'Engabi sembera wano okusoya ebibuuzo nga tuli Mbarara eh. Abantu b'Embarara bakwogereko mu byafaayo nti wali omanyi oluki ntandisemu enti kyusa bino bijje mu Luganda obiyise mu Lunyankole bwe kiba kino tusobola nfunirayo wano Omunyankole kimubuuza ah. Tuula wansi onywa ebinyogoga ate omuwe olye Nina wulira ono kyagamba. Sitama wansi onywe ebikufuka. Ebikufuka obubonero busatu kwagadde kachina. Kati kyawukanya n'ekyange. Ah, ebyo bibadde byakulya. Ne tweyongera bwe ti kasozi ow'engabi. Ebirikola kikufuka. Ebikufuka munnange eno bye binyogo enjawulo yeeyo. Ne tweyongera bwe ti kasozi ow'engabi. Singa ofuna omukisa. N'ofuna omukisa ogutalina buyinike. Nze ndi wa mukisa Eva buli omu akimanyi. N'ogamba nti munnange kanninye ku booda. Booda? Eh. Pikipiki. N'ogamba kanninye pikipiki. Eh. Eva eva Mbarara edda Kabwohe. Eh. Tuli ffenna. Ogenda omuvuzi wa booda ogisangako abantu abo. Babiri. Ogenda Kyagulanyi agivuga. Booda. Ogenda Muhoozi atudde mabega wano. Ng'ali ku booda naye. N'ogituula wakati. Kyagulanyi avuga. Oli wakati. Muhoozi emabega. Ondaba gye ndaga. Nga tewali booda ndala etugoberera. Ah, tewali booda ndala. Nga terina makundi. Ah. Nga balaze. Mugenda okutuuka e Kabwohe. Okwekwata ng'essimu yo bagibbi. Kasozi ow'engabi. Saagala muntu abba ssimu yange. Kasozi ow'engabi. Wangi? Oli ku booda. Kyagulanyi avuga. Emikono giri ku mayembe. Otudde wakati. Muhoozi. Andi mabega. Essimu yange n'ebula. Wagenda tuuka e Kabwohe okwekwata ng'essimu bagibbye. Ani ayinza okuba nga yabbye essimu ya Mawula? Linako. Kasozi ani abbye essimu yo? Sema muzeeyi. Aha. Ekituufu saze na ssimu. Waze nayo. Waze nayo tobuzabuza bantu b'embalala. Ne bagibba. Anva ku boda ne neekalakaasa ne nga nze nkoye obubbi. Saakumanyira nkoye obubbi. Yombere eri muganda wange. Nze naakava mu kkomera. Yombere awo essimu yo bagibbye. Baba naye mujje muntaasa omubbi wuno anziba. Ani? Abadde atuvuga ate nga bw'anziba. Nze mba mmanyi omubbi. Ani akola Era muwaayiriza ne mugamba ggwe ssebo ovuze sipiidi essimu yange n'evaamu n'egwa. Nedda ssebo essimu bagibbye nzibe. Osirika amanyo nange bansiba. Mbalala mwebale nnyo kuwagira, mwebale kuwagira TV West. Thank you so much.